egera tugenda kuberanga tunona emmana tugenda kuberanga tunona emmana tugenda kuberanga abasajja batunona kumana banange muli mutya banange rero ndi mumutu eyokuberanga mbalaga ekyo kyo kisinga okwagala buli mukazi ayagala omusajja ayinza okuberanga amunona kumana banange kiwoma banange kituzaamu amaanyi banange kituyimisa singa buli musajja asobola okuberanga anuna kumana singa obulamu bulungi singa obulamu bulungi ate n'abakazi abamu mulina empisa because you know why mwagala abasajja banuune naye ate mmwe temwagala bakazi basajja temwagala kunuuna baami bamwe banange munuune buli wotambula buli wobeerabeera nokubeerawo n'akabisi k'enjuki anytime something can happen ne bwobeeramu n'omubisi gw'enjuki bwongera okubeera nga bwomesa ekintu nisobola okubeera ng'oyiwako ku kimana kyaffe nga bwengenda okubeera nga nkulaga nobeera nga onuuna tegeera mbaagala nyonyonyonyo mbasaba musubscribinga ku youtube channel zaffe ziba bbiri kasuma tokusho ne kasuma mubeere nga temusoba whenever I upload something new I'm also on tiktok kasuma 63 I'm also on instagram kasuma 69 facebook mudimanyi manya my official njagala mutege amatu mute mubeere attentive cause ngena kubeeranga mbalaga but I wanted to show you engenye tukola mu kintu kino bw'obeeranga oyina hani cause hani mulungi nnyo ku topic gye eriwo olwaleero so let me bring some hani and I show you engeri gy'ogenda okubeeranga onuuna emmana y'omukazi omukazi asobola okubeeranga wammae awoomerwera nga anyumirwa akaboozi nga munuuneko abaana mbanuuneko omutabanuunako other people are willing to kubanuuna other people are there and they are ready okubeera nga banuuna abakazi bano so mba temweberedde nu abantu bangi abali willing okukola muyo mutayagala kukola you know sibalaga ebintu by'omwami kakati tulina ono hani solokoza any type of hani you have okubeera nga onoona ekimana bakimaga nti mukoseka hani cause oluusi abamu tebagala test ebeera wansi ekuba ebeera ebit salty wabeera ebit salty ya so abamu babeera baagala ti ekintu ekikwomerera so hani wajira ntiwajira hani hani gwenkosa bamuyita classic garden hani as you can see there ya oyo hani wange omulaba emirimu agikola anaatera okugwamu anaatera okugwamu hani wange kubanga omwami emirimu agikuwasaganya ate nange wambeera wakunuuna muso Bwoti gwe era kano sikaleka kati wabeera nga so sweet wabeera nga onaanuuna emmana kahani toyina keerabira sweet toyina keerabira manyi wembeera mbagamba ebintu bino sometime nyima sorry about that cause mbeera biri ndowooza bulange babadde nga bankola okay so omusajja ng'onaanuuna emmana y'omukazi number one ke gyenjagala okugamba olulimi lwaffe luno ogenda lukozesa mu ngeri ya mirundi ebiri esatu okay tepo esooka njagala lwonna oluyise mu mmana yonna lwonna nga bwe luli nga ova wansi nodda waggulu tokola bukozi ekyo olina okweyanga osikirirako sitepu eyokubiri osobola okubeera nga otizinga emmana yo n'akalimiko akalimi kano okitegeera sitepu eyokusatu osobola okukozesa mu slow motion okay kakati bw'obeera ng'ogenda kuzina emmana nga oyagala kukozesa akabisi k'enjuki oteeka akabisi k'enjuki ku mmana yaffe okay okayiwako mu ngeri ey'okwetolooza bwoti nti nakyo kibeera kikola ki kiyimisa omukazi abeera atandika okubeera nga yeesunga leero bagenda kunkola ki abeera atandika okubeera nga yeesunga
atugeze amaze okubeera nga oteekako akabisi k'enjukya ku mukwano omusajja agenda kubeera nga atandika okubeera nga akola ki nga anoonya emmana olulimi lwaffe tuluggyeyo nga bwegambye nti okola oti kola ekintu ekyo ng'osikina joka mukwera ng'onoona emmana eno naye nga bw'osikina kyongera okubeera nga kiwoomesa Mulege nti nkikoze emirundi esatu nga sinuuna mubisi gwa nti guno guzza munda wabula nga ngusaya mana yonna kankulage oba ova eno ku kituli n'oyambuka paka ku musino ate n'odda okitegeera n'oginuuna kati sitepu eyokubiri ye sitepu eyokubeera nga ozanyisa akalimi oyongerako era omubisi gw'enjuki okitegeera kati ni kugambye oba oyiwa omubisi gw'enjuki kumana oteekawo wetolooza kati omubisi gw'enjuki guno bw'obeera ng'ogenda kukozesa akalimi nga bwe gamba guteeke mu kituli ky'emmana mwennyini kuba hanya alyoke talina buzibu niwabeera munda talina buzibu iwomutwe omubisi mu kituli ky'emmana otandika okukola ekintu nga kino kyayinza okulaga nti gukulukuta sorry nkulaga nkola oti nsuubira oyo kyenkoze oyanguza akalimi naye nga kazanira buzanyize mu kituli ky'emmana bw'oti okitegeera sitepu endala y'okubeera nga akalimi nkaleeta naye mu slow motion okitegeera n'olyoka omira nfuna mukwano bw'oba okola ebintu bino misigooma sorry bw'oba okola ebintu bino sweet well it's make sure nti obikola bw'osikina nga bw'oli osobola n'okola olaba ekintu ekyo sibaba owulidde ka sawundi omumwa obaire obuzanyisiza kumala kungulwe nobanga gikisinga omuntu omuweeka ka omwaka boza kali memorable ekitegeera mukwano n'ebino byemujja ne mutuzinanga totunoonye nako ng'osobola okuddira omubisi gwanki n'okosa nkasuma wakulaze ovaako ki noona emmana okikole with passion okikole with love bwoba ng'oli omuntu omwekakasa at least naaba naye abeere ng'atukula okitegeera okakasa nti anaabye onuuna emmana ye n'obwagazi ate ng'osikinako bw'oba onuuna emmana amatama nago ganuune nga gali separate enfule ozinuune nga ziri separate ekituli okizanyiseemu akalimi nga bwe gambye omusino ogweyiseeko akalimi nga bwe nkolaga okitegeera oyiseeko akalimi ngoza mu side ne side olabe omwana bw'agenda okubeera ng'akuyira amazzi mbagala nnyo osiiyo in my next one mobile blogging where are you